bakyagulanyi ssentamu. Olugendo lwa His Excellency bakyagulanyi ssentamu olumutwala mu bitundu by'Ebundibujjo olunaku olwaleero. Tuli live kubanga His Excellency olunaku olwaleero wakulabikako mu bitundu by'Ebundibujjo ng'akola mobilization ez'ekibiina ki National Unity Platform n'abakulembeze abalala. Tusaba poliisi ereme kutataaganya kubanga olukungaana luno poliisi yagambye dda nti terumanyiiko era terukkiriza. Naye lukungaana ki ekibiina ki National Unity Platform kye kyali lutegese poliisi n'evaayo n'egamba erumanyiiko. Ebyo bizzenga bibeerawo ebbanga lyonna. Tusabe poliisi ereme kulemesa His Excellency Bakyagulanyi Ssentamu kutuukako mu bantu be naye nga embeera yeeyo nga bw'ogiraba bwegenda mu maaso. His Excellence ayolekera mu bitundu by'Ebundibujjo n'abamu ku bakulembeze. Tuli live ebiseera tujjukira bulungi nti His Excellence yali atandise countrywide tours zino wabula yaziyimirizaamu olw'okutataaganya lwa poliisi olunaku lwe yagenda mu bitundu by'e Masaka. Bw'etyo poliisi yavaayo n'egamba nti mu kutambula kwa His Excellence Bakyagulanyi Ssentamu mufiiriddemu abantu basatu. Kino kyaleka emitima gy'abamu ku bannayuganda nga bennyamivu. Naye ng'okunoonyereza kwalaga nti His Excellence Bakyagulanyi Ssentamu ebintu bino teyabiriimu. Wabula olw'okuba nti baagala okulabisa n'okulowoozesa abantu nti okutambula ne His Excellence kya bulabe bassaawo embeera. Naye His Excellence Bakyagulanyi Ssentamu yagamba nti tatidde wakugumiikiriza byonna bye bamuteekako okulaba ng'atuuka mu bitundu by'eno okubuuza ku bannayuganda n'okubalaba embeera ki gye bawangaliramu abantu b'Ebundibujjo. Naye nga tugenda mu maaso. Thank you.
kugenda maso no tugobera sharinga live ya feno tuli Bundibujo tuyingira Bundibujo je tuli ne president ne ruku wamune wa member of parliament abamu wagendo wabagezesa kugenda nga batuwelekera sharinga video ya fe etambule. Thank you.